Mbaniriza nate ku channel yange leero ngenda kuba sharinga namwe batya bwe nkolamu french fries oba chips eziri dry obulungi so mbeera nga nfuna obumonde ne mbuwatako oluvannyuma osobola okulabawo engeri gye mbudividinga okumakinga sure nti nno nfuna pieces ezo ennungi ate nga ziri uniform omakinga sure nti nno osala pieces nga si butono nnyo because obunaagenda mu oil bugenda kubeera nga bweyongera okubeera nga reducinga in size so makinga sure nti nno osala pieces eziri reasonable nga bwotyo bwolaba then mbeera nga mbwoza mu mazzi okumala emirundi 2 ku 3 paka nga amazzi tegali cloudy kuno kubeera nga kikuyamba okubeera nga ojja mu starch oyo ali mu bumonde abuleetera okubeera nga bwekwata so osobola okubeera nga era omakinga sure nti amazzi g'obwozezaamu ganyogoga oba just amazzi agaffe gano aga bulijjo so tugenda kubeera nga tubwoza then nga bw'obuteeka ebbali oluvannyuma wano mbeera nga nfuna pan already ng'erimu amazzi ne mbeera nga ngattamu omunnyo ne vinegar then tugenda kubeera nga tuteekamu obummonde tubulekemu okumala eddakiika 5 ku 7 makinga sure nti no bwe bubanga obutandika okubanga obutokota ngenda kubeera nga mbugyamu mbu draining of late obumonde bungi tebukyali bwa bbeeyi nnyo osobola okufuna obummonde obuwerako ku 2,000 but ekika ky'obumonde ekiringanga ekiriwo bwe buno obummonde obujeberera so teweetaaga kubeera nga obulinza okubeera nga butokota nnyo because buyinza okakkana bwonna bufuuse buugi muri mu pan then mbeera nga obudraininga amazzi obeere nga ogajjamu tugenda kubeera nga buno tubuleka bubeere nga bukuulinga kino nakikoze nga nkozesa tray ne mbeera nga mbuteekako ne mbuleka ne bukuulinga oba osobola okubeera nga obutwala out there like mu musana n'obuleka ne bubeera nga buwola bulungi kusaba obeere ng'onnyambako okubanga channel yange ekula yeeyawo Ugandan Kitchen kusaba obeere nga ogiklikingako ojjawo subscribinge womala okuba nga osubscribinga ddamu onyiga ekkade ojje wano wansi obeere nga oturninga on notification ng'onyiga ku all awo kiba kitegeeza ojja kubeera notified bwe mba nga ntaddeyo video buli we nnaaba nga nina video gye mba ntadde ku YouTube ojja kubeera ng'ofuna notification ojje obeere ng'olikinga osubscribinge osharinge okomentinge kusaba obeere nga you put a thumbs up ku video gy'oba olabye because kino kinyamba with YouTube algorithm ekiyamba okubeera nga video zange ziteekebwayo ne zibeera nga zirabwa okusubscribinga kwa bwerere you don't pay so nkusaba you subscribe like and share then oluvannyuma ng'obumonde bumaze okubeera nga budryinga up mbeera nga mbuzzaamu mu bowel ne mbeera nga nfuna cornflour awo bw'otyo nga bw'omulaba ne mbeera nga muno nkozesa ejjiiko nga 3 ku 4 ono cornflour tumukozesa mu kubeera ng'othickeninga enva soups ez'enjawulo n'okubeera nga you want that crispy light baking osobola okubeera nga omukozesa nga bwenze nga mukozesa mu nnyama mu nkoko mu muwogo ne recipes endala mu kubakinga tumukozesa mu cakes cookies so wano nga buto amaze okubeera nga akyamuka beera nga kati oteekamu chips zo already zomaze okubeera nga okwotingako ne cornflour oyo ekisookera ddala agenda kubeera nga ziyamba okubeera nga zivaayo nga ziri crispy bulungi nnyo ekirala makinga sure nti nooba oziteeka mu pan ogezako okubeera nti ozaawula toyiwamu mulundi gumu because oyinza okwakkana nga yenna nga bonna like yeekuttidde wamu like chips ne zibeera nga zonna zeekutte so omakinga sure nti nno ozaawula n'ekirala nti omakinga sure nti nno at the time woyiwamu cornflour oyo chips zo already zibeera ziri dry bulungi because singa zibeerako otuzzi twonna otuzzi otwo tujjanako okubeera nga kireetera chips zino okubeera nga zeekwata so oluvannyuma woba ozaagala kubeera nga zibrowninze then osobola okubeera ng'osiika paka nga zibrowninze but nazisiise to this level and to me I was satisfied but you can do as you wish then repeat the process with the rest of the fries at this rate ziri ze twasoose okubeera nga tujjamu ziba already ziri mu kudraininga on a kitchen towel oba paper towel okubeera ng'ojjamu any excess oil ayinza okuba nga agendeddemu then wano mbeera nga nkola ku dipping sauce because chips ziwooma ziriko a little bit of dipping sauce I mean we zibeera so dry omuntu zirina engeri gye zitagenda bulungi so nakozeseza mayonnaise mixed spices ne ketchup oli waddembe okubeera ng'okola the white sauce oli waddembe okubeera ng'okola the coriander sauce zino zonna video nziyina ku channel yange osobola okubeera nga you check them out yeno engeri gye nasavinzemu chips with this
dipping sauce era abaana abaana baagala nnyo chips so bazaagadde but also nasavingiddeko burger so anytime soon nja kubeera nga nsharinga nammwe batya osobola okubeera ng'okola beef burger so mbeere nga mulindiridde video nkusaba obeere nga you turn on your notifications such that when mba uploading the video you don't miss out. Then kindly check out my other videos, my other recipes ziri ku channel yange. Ogenda ku Ugandan kitchen, then ogenda nonyigawo ku videos and you scroll and then nina over like 360 something videos. So nkusaba you go check them out. Like, share, subscribe. Let me know what you think about my recipes in the comment section. Woba olina recipe gye wansabye nga sinaba kubeera nga ngi uploadinga, kindly be patient because I'm working on it. Until next time, thanks for watching.